Essula ey'e12. Awo Yobu n'addamu n'ayogera nti, mazima ddala mwe muli bantu bennyini, era amagezi galifiira wamu nammwe. Naye nange nina okutegeera, so si mmwe mwekka. Mmwe temunsinga, weewaawo ani atamanyi ebiringa ebyo? Ninga omuntu asekererwa eri munne, omusajja eyakaabira Katonda n'amuddamu, omusajja ow'ensonga era eyatuukirira asekererwa. Mu kulowooza kw'oyo eyessa mulimu okunyooma akabi. Kweteekeddeteekedde abo abaseerera n'ekigere kyabwe. Eweema ez'abanyazi ziraba omukisa, n'abo abanyiiza Katonda baba mirembe. Katonda aleeta ebintu bingi mu mukono gwabwe. Naye nno buuza ensolo zinaakuyigiriza, n'ennyonyi ez'omu bbanga zinaakubuulira. Oba yogera n'ettaka linaakuyigiriza, n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja binaakunnyonnyola. Ani atamanyi mu ebyo byonna ng'omukono gwa Mukama gwe guleese ebyo? Obulamu bwa buli kintu ekiramu buli mu mukono gw'oyo n'omukka gw'abantu bonna. Okutu tekukema bigambo, era ng'amatama bwe galega ku mmere yaago, amagezi gaba n'abasajja abakadde, n'okutegeera kuba mu kuwangaala ennaku nnyingi. Eriye eriyo amagezi n'amaanyi, y'alina okuteesa ebigambo n'okutegeera. Laba, amenya so tekiyinzika kuzimbibwa nate, aggalira omuntu so tewayinza kubaawo kuggulawo. Laba, aziiza amazzi ne gakala, nate agasindika ne gavuunika ensi. Eriye eriyo amaanyi n'okukolera ddala, alimbibwa n'alimba babe. Atwala abateesa b'ebigambo nga banyagiddwa, n'abalamuzi abafuula abasirusiru. Asumula olujegere lw'abakabaka, era asiba ekiwato kyabwe n'olukoba. Atwala bakabona nga banyagiddwa, era amegga ab'amaanyi. Abeesigwa amalawo okwogera kwabwe, n'abakadde abaggyako okutegeera kwabwe. Afuka okunyoomebwa ku balangira, era asumula olukoba olw'ab'amaanyi. Ayolesa ebyobuziba ng'abiggya mu kizikiza, era ayerula ekisiikirize eky'okufa. Ayaza amawanga era agazikiriza, abunya amawanga mu nsi era agakomyawo. Abakulu b'abantu ab'omu nsi abaggyako omwoyo, era abawabiza mu ddungu awatali kkubo. Bawammantira mu kizikiza awatali musana, era abatagassa ng'omutamiivu.